kigambibwa nti olw'okuba nti mu kiro ssaawa 9 yali acyajinga essimu nga bw'ayogera essimu eno yafulumya amasanyalaze agaamukuba then ne gamuviirako okufa olw'okuba nti yali ayogera ku ssimu nga bw'acyajinga bino byabaddewo e Kagadi mu Hoima district era nga poliisi tukola okunoonyereza tuzuule ekituufu oba ddala ddala kyavudde ku ssimu ekika kya smartphone oba nedda buli kimu oba ebintu bye tukozesa ebyamasanyalaze byo essaawa yonna bisobola okukyankalana ate ne bibeera ebyobulabe eri obulamu bwaffe kyovudde olaba kibeera tulina okubeera abeegenderevu nga tukozesa ebyuma bino bikalimagezi ebikozesa amasanyalaze